amanya ne dobozi bampita omusumba mamuli katumba amanya na kuzona lokoka ya unakuzona to lugamba nti nalokoka waliwo muntu wava na ganti nze nalokoka abako nebigendero babiri bisatu nagamba nti kino kije kizo nzijukide nti katonda ye mutonzi nzijukide katonda ye mutonzi banji abamu abasinga abaliyo bamanyi nti mamuli katumba yafa neya wali mukama katonda we wasingo kuva nafuna obulade bwa sukari ne bunkosa nnyo sukari si kintu changu cha kuona neye mukama katonda ikagwe nikola chi gwenne kwa sagwe ngama chovola banna salone ngama nti mukama kalonda kuchankoledde nina kulokoka nemva mu bintu ebye byensi twabita ita mira tubirabye neye kati mutima gwe gunywerede ku mukama katonda ngo musumba yesu bayogera nti mamuli katumba yekoza mamuli katumba alimba simulwadde mamuli katumba alikino ebintu ebyo byakuyisanga bitya mbisere banji bayogera toyinza gana muntu kuogera Uganda emirideyo ku bantu kuogera wali wabali yakukuogera mutanze okumirira naagamba nti mamuli katumba kiriwe kinebe kiti yabamanyi naye nze nebazabwe bazabantu wona babadde okusupportinga mamuli katumba ne bampe eddagala ne bampa amagezi n'abasumba banga abansabidde okubanga wendi ya ebyabaga ebintu ebigambo by'abantu si kye kikulu wabula gw'oli otya ne mukama katonda waliwo abambuuza kati batandise okumbuuza kyaki eririddawa esangibwawa oli mulokole oli musumba ng'omusumba okubeera nti oli musumba okuyita abantu ba mukama katonda n'obabuulira enjiri kimala ne bwoba tonakola kyaki ekyaki tujja kugifuna maaso awo kubanga mukyala wange yerwedde musumba bamita kisa kya mukama musumba mukyala wange Aneti Nandawula ye musumba ddala era nga ffe tusabira wanabbi Isaac ogwala awo Nansana naye mukama katonda tumwebaza twetunula ku myaka gyammwe industry mugiwangadde muko bangi bavuuka bazze ne batomera industry ne bawandula abangi ne bafiirwa obulamu bwabwe Nemu mukyali ku music industry mujikwa mujiwaniride mukikoze mutya kukuma mutindo n'okuyimbira abantu ebintu ebyamakulu abantu bagalanye ebintu ebyamakulu sikujja n'obayimbira nti ekisiripa wiche jabajja kubati bakyakiwuliriza aha owuliriza n'ogamba omuntu munkwawazo mulimu ki kagamba ebintu ebityo abantu sibye baagala abantu baagala music gw'oyimbye afaanana atya music gw'owadde abantu afaanana atya y'ensonga lwaki abantu babuuza muwangadde mutya mu music wa Uganda okubanga nakati bakyamulaba okubanga nakati bakyakkiriza nti mamuli katumba ye mamuli katumba abayimbi bangi bagudde betwali nabo nga tuyimba nabo nga bayimba ennyimba ezitategerekeka baagwa tebakyaliwo era ne bobabuuza nti gundi bakubuuza yali yaani mpozi yaani naye osobola agenda ku YouTube noonoonya mamuli katumba n'otomusanga yo nakulaba nnyimba ze zaakola ki zayimba nze kizibu okuyimba oluyimba kafeero yakiŋŋambanga olina okuyimba olunayimba olunaabeerawo emyaka n'emyaka yes n'abazzukulu balusanga kibi nnyo okuyimba oluyimba ngakati wenyimbye ku terefayina omuntu ali mu ddiiro ne taata we ne maama we ne kojja we ne ssenga we nga lumwesittaza naye fe oyimba oluyimba nga terulina muntu gwonna wabula nga lusomesa bwe nnyimba oluyimba nti ekiraamu omuntu yenna mu Uganda aba muntu yenna alina okukola ekiraamu n'okolera abaana b'ekiraamu eno n'atunulidde nti wiikendi eno gye tulimu egenda okugwa mu muganda w'omugenzi wakagutwe mugerwa mugalo w'omugenzi kafeero yavaayo n'agamba nti omusango gwe yali awabye mu kkooti abaana bano ngugyeyo nagenza okutunulamu olowooza kino kitwala wa abigambo ebintu bya kafeero mbadde saagala byogerako nnyo kubanga biwanvu abantu abasinga abamanyi ebintu bya kafeero balala ate kati ababimanyi ababivuga essaawa eno nabo baki balala kati ebyo saagala nnyo kubyogerako kubanga ffe betubyogerako nga bagamba tuli babi naye nze mba sina kye neetaaga wa kafeero siinayo wadde akajiiko k'ettaka naye ebyo bwe bibanga bwe bityo nga babisolovinze tewali buzibu naye abaana bakula abaana ba kafeero abaali abate nnyo boogera leero n'ogamba nti nze ŋŋambye nze ndiwo waliyo omulala jjo okujjanga ebiseera bituuse ng'atuuse okwesalira waagambe nedda mwe mwagamba kino kyali bwe kiti nedda bulijjo tola nga bagamba nti omusango gujulidde gujulira oba tegujulira katulinde ebirigenda maaso yes ebyo tukati tubiveeko ebya kafeero katumba wiiki eri ewedde baalonkinga mama awards mu Uganda naye bwe twatunuulira naliko ne wire mukaabya
nagamba nti generally yakadongo kamu tebajitunulide abana bategeka zina awadi batagetinze chat nga bagabali promoting a music wa Uganda abategeka awadi teba promoting a music abayisawo byabwe baina ebigendererwa byabwe senga baalina ebigendererwa senga bamala kwebuza ne bamanya mu music gwatika gundi mulimu bayimbi ki era bayimba nyimba ki owuliriza awadi chigamba awadi nze nkirabanga ekikopo omuntu kyaguze mu katale kwa awadi senga awadi eyo bw'ogifuna nga wagitwala mu banka bakuwa sente ne bagamba ono yewangula nti awadi eno katugende tumuweemu sente oba omulala anaddamu n'akola kino agitwala awadi abantu balina nyingi Abdumulasa ina awadi ndoza nga 18 bigira asibiri awo abitunulako bw'ati abaana b'enjala ebe baluma tebali awadi manyine kenza azirina nga ziri azirina nete zinza kiziza mukasa ekyo kintu kyakwogera bwogezi nga bwoyogera nti leero gundi yayimbya oluyimba gundi nze tekiyinza nakunnuma era ne mukabya mugamba naye nga bw'oba omanyi nti music w'akadongo kamu gwe tuyimba ye music w'amakulu music w'amakulu siganyi n'abala bayimba mu kategore zaabwe naye era owulira noga nti oyo leero bye yayimbye tebikola ki tebiriyo nge tugamba bebe kulo oyo kasabeera mu kintu abakadongo kamu ndowooza ffe batulabirawo ddala bebe kulo oyo ayisinza okwonoona ebintu byonna kadongo kamu tebamulabyewo awadi bebe kulo zaayina zaalya gwe bobeera awo awadi bebe kulo ze yali afunye zaalya awadi bebe kulo zaafunye bimuli nga bw'obyagala era mu abakabira awadi genda bugenzi wano simanyi bagiyita oba ki abakola za awadi bakolere gy'oyagala abaliddawo be baligamba taata yayimba nga yafuna n'awadi nje wandiikirako kyemanjagala kati nze awadi tezinza kunnuma ze gambe bali balina ebigendererwa byabwe nsobola okugyewa oba abantu be bagimpa owuliriza kati biberaawo simanyi mukoleeki mulonde mukoleeki bo bennyini ne beeronda kubanga omuntu ayagala mumuli katumba atamanyi bwe balonda awadi omulesewa awadi bwe ziba nga zigenda kubeera mu Uganda omwaka guno zina kye zigatta mu music wa Uganda mama awadi ni zina kye zigatta ku music wa Uganda zina kye zigattako ku industry ya Uganda ya music tezirina n'akatono era gwe bingambi wano kwezi ziriyo ddi ziriyo mu boku biri abiri mugumu tezina kye zituwongerako kubanga senga zibadde zituwongerako kati nalabye oba nalabye omukutu ogumu nga ndabayo ono atwala byaki bya kalikya oba minisita ng'abuukidde mwami Kiwanda yavuddeyo tuwalizimu ekola byamanyi abalambuzi simanyi tukole kiki lwaki mubuukira kati ku ssaawa eno okubuukira muziki wa Uganda nga tuzze tukaaba music tufune copyright wano mu Uganda nga temukifaako kati mulabye mbu mama awadi zijja mwagala okulaga abali mu nsi z'ebwenu nti muli wamu naffe abayimbi temutukwenya temutulimba ssebo mukulu Kiwanda kola ekintu kimu kyokka abayimbi bangi abayimba mu Uganda basobola okutumbula ebyobulambuzi nga bayimba ennyimba ezisobola okutumbula ebintu bino naye muleme kutunuliranga muntu omu gwe musisinkanye nga muli eyo oba ku malwa oba ku ki ne mugaka kati gwe tukulonze beera bwoti ne bwoti abayimbi gye bali mu Uganda n'omala ogamba nti gavumenti etaddewo obuwumbi busatu oba butaano kubanga tuwalizimu evaamu sente nyingi abanaasanyusanga abagundi bayimbi mu music wa for wa Uganda naye muteekawo bintu birala muyisaawo byammwe mutulaga nti ffe abayimbi tuli wansi tetuli wansi tuli baamaanyi ngera bw'olaba music wa Uganda kati essaawa eno taliimu mu Uganda abantu bawoteevu owuliriza ebivulu byaggalwa byasibwa abantu bawoteevu wano twayimba ennyimba za covid okumanya basajja mmwe twayimba ennyimba za covid ne tuwayo ntuziyima ntuzikola video ntukola buli kimu kyonna teriwoyo wa government yenna yavuddeyo kugamba nti bannange abayimbi abayimba nga basomesa ku covid tubawaddeyo kasente bwe kati wabula buli saa muyisa budget
okujanjaba bulade okuziza abantu munabe mungalo mukolebwe muti omuyimbi okuyimba oluyimba nti munabe mungalo abakoze kinene nnyo okusinga ne billboard zotimbye ku makubo no wandika ne mawulire waliwo abatasoma mawulire mmamu agala okwensa obulwadde bwa sirimu bwakozesa nnyimba zetwayimbanga walumbe zaya ne tuyimba wane nnyimba ennyimba abantu zebasinga okukozesa fuire bongole lutaya yali muyimbi nga basomesa sirimu bakaimira ne bazanya ndiwulira abantu ne batya ekintu naye kati mwogera bwe mumala okwogera nga muddeeyo nga musirika abayimbi mubalese abaliyimbye ennyimba ezo ezisomesa abantu mutuwe ebirabo byaffe kuba ennyimba basebo twaziyimba naye mwatu mutaddemu pamba mwayitira waawo kubanga mwayisawo ekyammwe banange yembeera sinnungi mulebeka kuvaayo kati kussaawo eno kutugamba nti kakati awaadi zize mu Uganda naffe abantu walizi mutuze no ekyo tekiyamba tekiyambira okunze tekirina kyekigenda kugata mu music industry tekirina kyekirina kyekituwongerako awa tekirina nganza ayimbidde bbanga ayimbidde emyaka ate ayimba emusiki ow'amakulu era asomesa kale mwena mwena ndowooza abali emu basiibule busibuzi kale bannayuganda mwenna mbaagala nnyo nsema muli Katumba nga bwe mbagamba bulijjo nze ndi mulwadde wa sukaali abantu babuuza nga gwe kyewadde ombuuza ti lwaki simanyi biki biki sukaali lwe lumba olutawona olumbe lwa sukaali lukuluma naawe ne weewuunya naye ne baza mukama ona ndi mu covid ono kubanga nkyasobola okubanga wendi nga bakyasobola okumbeezaawo abantu bannayuganda bannange naddala abali e bulaaya mbeebaza nnyo abantu abali e bulaaya mwebale nnyo mwebale ddala kufa ku mamuli Katumba mwebale nnyo Kalimu Sekancha Kalimu Salambwa mwebale nnyo omukodemi wange Mubiru mwebale nnyo kumbeererawo buli muntu yenna mbeereddewo tone sempi gya nkwebaza nnyo oyo munnange nnyo ambeereddewo nnyo ne maama Fina mukama abawe nnyo omukisa mwenna ababadde balaba Telefina.